Omuyimbi Vinka ali mu kucelebratinga amazaalibwa ga muwala we akosa n'omwami we esayidi eno byengenda okubeera nga nkutuusako ate nga Shiba bakubye dda koodi wali munangate mukata okwetegekera munangate show esayidi eyo Fikfa Maker ne muganda we kiyite munangate Bulowe. Oh my god, bekoze katemba wali munangate mu motoka babadde ku lugendo lwabwe. Bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula kansuka nkutegeeza nti kasita obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kosate n'okulayikinga video kasita obeera nga tonaba. Bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula kansuka muna nga ate nkutegeeza nti olunaku olwaleero Vinka gabadde mazaalibwa ga muwala we avuddeyoko wali n'alaga omwana ono okuva muna nga ate nga yakazaalibwa stages ez'enjawulo. Wali nga bogezaako okulaba obumu ku butambi obubadde bukutte akati akishwale nga bogezaako okulaba kosa n'ebimu ku bifaananyi ebya muwala we omuyimbi munangate Vinka n'atuteerayoko n'ekyomwami we era nga omwana yabadde makati wabula nga ne byenjagala okutegeezako by the way omwami we abadde yazze nga yeesimbyewo okuva wali mu kibiina ekya NRM naye tegabadde mawulire malungi teyasobodde kubeera nga ayitamu. Jjukira nti nno yabadde yeesimbyewo ku kya MP esayidi eyo member of parliament. So omuyimbi munangate Vinka bw'atyo bw'alabiddwako esayidi eyo. Bannange happy birthday munangate eri muwala wa Vinka esayidi eyo. Sigenda kubeera nga ntwawo wabula kankwongereyoko Shiba Kalungi kosa ne mutabani we bakubye koodi wali munangate mukata nga bongezaako okulaba ku bumu obutambi obwo bubadde bukutte munangate akati wali. Bannange Shiba Kalungi n'omutabani nga bogezaako okulaba. Kewuunyikiriza nnyo munangate abawagizi ba Shiba Kalungi esayidi awo. Ku sayidi y'emu Shiba Kalungi n'avaayoko mu katambi kano abadde ali mu kwonamuko dansi. Jjukira nti nno yabadde yatuuse dda wali munangate mukata. Yabadde yatuuse dda mu katambi kano nga boogezaako okalaba akatambi kano so wali nga yeetegekera munangate shoye wali munangate mukata. Nja kubeera nga nkuwa ebinaatambula munangate ku muyimbi Shiba Kalungi. Actually ntera nnyo okulaba obutambi obw'enjawulo nga Fikfa Maker ng'ali ne brother we ono. Jjukira nti nno by the way amawulire ndowooza wagategeera bulungi baakafiirwa munangate mami waabwe esayidi eyo. Nga boogezaako okulaba akatambi ako just babadde bateekenzemuko just time yaabwe wali ne bagoyingamuko crazy nga boogezaako okulaba. Katambi ako Fikfa Maker kosate ne muganda we. Ngenda kubeera nga nkomako maaso awo kakasa nti weekuumira ku Jaminati Yugi ebisigadde byonna obiturekere kasita obeera nga osubscribinze.